Oli awo banaye gomesi, gwe ne gomesi. Tuli tuti. Temukyateŋŋana. Ate kimanyi bwe tuba tujja Bulange, omungu olina okugumira. Gomesi ekutuddeko, mashallah, ne tugamba emikolo bannange gisobola okunyumira. Kyogera nako emikolo tujja gikola ngaobudde butuuse, era byonna bintu bya Katonda. Naye ngaotulinzizza nnyo, otulinzizza nnyo, ffe ne bafaani bo. Mutuleke, muleke tukwate ebintu mpola mpola, twetegeke. Bwe tunaleeta wali era ebintu nga tebiwera ne mutwogerera. Katukwate mpola. Byaliwo bingi nnyo mbu Maureen Nantume naawe mwali mwegatta nga mulina omukyalo omu gwe mulwanyisa, Stecia Mayanja, nga temukwatagana. Ensonga eyinza ogyogerako ti engeri gye tusanze ne Maureen wamma tukirya the air. Ku social media bingi, ate buli omu alina opinion ye, buli omu alina kyakkirizaamu, buli omu alina kyatwala, buli omu alina abagoberezi bwe. Omuntu yenna bw'ayogera ekintu kye, omugoberezi bwe n'akitwala kyaba asazeewo okukola ki? Okutwala. Okutwala. Naye nze ne Momo bane, ng'ogyeko emirimu egitugatta, nti okati nga wano ffe twogera nnyo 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 ne Momo nga bintu byakukola. Oba Karo oba alina kyandabi kyenkoze kikyamu, ye muntu asooka okwekubira simu, "Karo, awo nedda, kyo tokikola." Olina akugamba nnyo, "Karo, okusirika kikola ki?" Kiwangula bingi. Kati ebiseera ebisinga oyo omukyala akubira essimu ngaakugamba ekintu kimu, ng'olina kyosobeze oba nga alina kyakusaba okumukolera. Ebiseera ebisinga tetusobola kudda ku ssimu nze naye netwogera bintu bingi ku kino. Si ye muntu omunyumya, so ayagala mu miitingi oba mwogere ku ssimu ng'alina ensonga ekubiza ki. So sirina lutalo lwe nali negaseemu naye tutubeeko. Ffe tuli bantu bantalo bairawo, kubanga nemutulabidde ba nemutumanyidde, sagala bintu bya ntalo ne bwe zibaawo nzeewala. Naye bwe boogedde ki ennaku zino, ate kati nzirikira mu nnyumba yange mu kimu ne nenkyandolinga bwentyo paka bagamba omuyaga gwonna gumala nekukola ki, neguteeka. Okay, twalaba ne Judas ng'avuddeyo ng'ayogera atatunula mu kamera. Olwo Judas yavaayo mu kamera ng'akudifendinga. Anti kati maneja wange amanyi okusinga abalala. Abadde okuviira ddala nafuna Judas nga ntandika okuyimba kwange, from day one mbadde naye, badde naye emyaka nga 11 nkusoba nga sinafuna hit, nga nkyali mu studio njiga buyize bayimba ku beat, so amanyi. So omuntu asobola okujajinga nti oyo mwana ali bwati nga ali bwati, naye nga takumanyi. Naye Judas nze kyemmanyi, bw'ayogera ekintu nanange we namulaba namwekangira ku TV nemugamba, "Judas, bwotyo bw'osazeewo nti leka njogere," kubanga ekituufu amanyi olugendo lwange okusinga omuntu yenna omulala. Nsonyiwa bambi, omukyala oyo Stecia yavaayo n'ayogera ku kyengoye, mbu yakuwa engoye musima n'ozikola biki, tubadde bune tetukufunanga. Munange olaba nagamba nga bwe nkugambye nti ebintu ebimu musirika n'obireka. Kati ebintu byayitawo, byalina obudde bwabyo ne biggwawo, sobola biddamu. Twogere ku show ya Maureen, Caro, Nato, sikyagala kwogera ku mannya g'abantu mu bintu naddala ngaebyo bitatugattako. Tudde ku music sure, munange omuntu wamwashuwalinze. Akayimba ko tewakalaba jjo nga tewajja ku mukolo? Akayimba Ah, nedda. Nakaweereza mukyala we. Nemala manyi n'owuwo naawe. Naye nowange nkamuweereza bunaku akawulira. Okay, owwo yaani banna? Owange. Naawe tubuulireko. Kumanya nga bantaddeko wano.